Gabo Tani Senoku Sima, Nanga Yagara Tani Kanakosi, Mavanama with him whenever some of the Kujova Hero. Mwebale kujja, mwebale kwagala David Lutalo, era mwebale kola mirimu gye mukola kubanga bitukola bwe mutabituusa ku bantu, ebiseera ebisinga tebikola ki, tebituukayo. Mbagala nnyo nze ng'omuntu bannamawulire, olw'ensonga nti bannamawulire ate naddala mmwe generation yento, abantu gye bandirowoozezza nti Eriya Nulule, ebiseera ebisinga buli gwe njogera naye bw'abaako ekikyamu kyakola akyusa. Thank you so much. Yes, I'll show you papa in a very how you never never customer. Kwa kafoka feka sigari nga kacha ina makuru nga wafunamu nga nambu mafunamu na iso far, thank you so much tichina tambula uwe njagala okusoka okuwola abantu mwenda abawagizi abali eyo tichitulese wanolwaleero ye David Lutalo. David Lutalo agwani jeddala okuwagirwa imu kusonga tusere mbate mbabu wake eyo walako mchalo na yeye mwanje ni somo kutuka watu mchana tuwakili Lutalo, nchi Lutalo buli generation ebamu abayimbi abensonga uchagala tuchagala amazima kaino kolachi okwogerwa buli generation ebeddemu abayimbi abachi waliwo generation yaliwo ng'enumba sebadduka nga bebensonga waliwo generation yaliwo ng'erimu abamu tembawulira ngako basuna sekaka naye nga bebayimbi abachi abensonga waliwo awali misera sega mwenge mumumanyi nga bebali abayimbi abaki ne babawo generation yaddakawo nga mulimu bakasozi njala yagwa waliwo eyayimba akamaso kakutani sembo wa mugonza abamu abasinga temwabala bako naye nga bebali abaki abensonga waliwo generation yalimu bafiri lutaya abwe bakinspiringa ffe nze nganze inspired by Moses Matoku Phil Tire, Frank Ambalile, Bani Bani yao. The our generation, yo, ngelimu Lord Fred Seba Ta. Ngelimu Kapeiro Paulo. Tugendela. Ngamulimu Leani, Neva Sude. Kani our generation, ya janga, mulimu Mesarch, mulimu Kamilioni, mulimu Geoffrey Tire, mulimu Ronald Marinja, mulimu Juliana, mulimu Ani. Eyo nechari meza, mwechari ya babi, mwechari wo. Mujuli la. Kakati ne wabanti ate wa mwe generation yao elimuba Edikenzo elimuba Saha elimuba David Lutalo elimuba abayimbi ba Rema n'abalala bangi besigenda kwogerako so n'olwekyo Shakira zari mu generation ya Kedda yabali eni bino bye bibebi yabali eni so Lutalo mu generation ye yomu kubasajja abensa tubeddo zaguye bagwaje kola ki okuwagirwa so msaba kyonna kye kiri kubanga gwe oyagala music mulungi oyagala muyimbi mulungi oyagala muyimbi wampisa wansonga David Lutalo tosobola kumubuusa ki okumubuusa maaso tosobolera ddala tosobola ne waba takulumiza luyimba kulupya olwedi byakafulumya bimala okumulaga nti waki wansonga n'olwekyo nsaba abawagizi mwenna abawuliriza baabanda bakusaawa eno nsaba Lutalo tumuwagire nsaba Lutalo tukoleki tumuwagire bw'oba waliwo gwe yali anyiziza oba gwe yali akoze eki bagamba azaala ekibi akola ki that is wekiba ki ekiba kibi naye ate kino si kiki so n'olwekyo ensonga endeese wano eri emu okwowoola babagizi mujje
kuwagire David Chi Charles yakubera yo era nete kongenda kujigura ari akutawanya manager ate bore so busi sebo ngabuli jo ngenda kugula tempo yali Thank you so much. I'm going to say, Ekyono kyekisoose mba namawulire. Kati badde nsaba akasajja ako mukawa amaanyi. Waakiri muzisonde ziwere. Tumaze tuno banamawulire batubagiireyoko. Kikola bannange okutandika okwewagira nakyo kirungi. Kusho yange okusinga ekyabayimbi okugula tables ekyatandikira. Kusho yange. Abayimbi bangi bangulako tables. Tables nga 15 zaali zaabaki. Kati ne kijjanga kikula, kize kikula. Era ne kushiba twazikuze. Oli nayagala okumpa, luka kyompa nze ngenda kukola ki? Ngenda kugula table yange. So kati ne bannamawulire okutandika okuwagira abayimbi si kibi. Nabwe bugulayo ku table nga nti mwaguze tables nga 20. Si kibi. Nabwe mwimba CEOs bangi. Kampuni nyingi ba CEOs bangi. Niboshi ya kuze Subaru. So, Mbasaba, mujetu wa hile David Mutawa.